tuli wano nga tubakoowoola nze nga Catherine ekintu kyenyiza okwogera ku muganda wange Sophie bange nokwantomboza nkyali kibe bannange mbagamba nti Sophie muntu mulungi nnyo mwekakasa mu bintu byagenda okukola kubanga bwalinya stage omanya nkyagirinnyeeko muyimbi mulungi mwekakasa era nkakasa nti bwamala sheeno banira nno mwenamusaba we mwetaaga tugendagenda ku bbato ey'amaanyi naye nkakasa nti ajja kukikuba kayimba kayimba kirungi ne kompoza waffe waali wano nyimba ezisinga endongo egenda kunyooka era nsaba abantu benna abali abakyala n'abaami mujje muwagire Sophie Nantongo mmanyi nti alina ennyimba ennungi tezeesitaza n'ojja n'omwana ne bwojja ne mukaddewo ogenda kunyumirwa omuziki wabula kyensaba abantu basobole okukeera Serena egenda kufunda kati abantu mujje mu bungi kyenyinza okubasaba Sophie nze nina akayimba kenjagala onnyimbire nesimanyi bawakakoze saba kikino mwami obanga onjagala tukirage abantu bamanye koyeye mabega kikiyonkweka kiraba bibanye tenze mukyala gwolina obanga owulira onjagala tukirage abantu bamanye ebyokukukuta bintamye nononedda zendipulako ddi ku ddembe nga nkumbalo wange mu bwatu kuba bwe twekwekakweka ze biba bintiisa ako era nsaba bannange buli alina omwami w'ejjangu olina omukyala we tomukweka muleete ku lunaku olwo neyanza Yasamba bugalo nga emikono egisinga gikutte cameras ndaba saidi eno n'abali eno tubadde tuli awo ne twegattibwako omukadde Nankumi maama otuukidde wotuukidde wa ate nze nkunnyonnyola wotabadde Sweet Maureen wotuukidde mbadde nkunnyonnyola gye twatandikidde naye nga tubasanyufu nnyo Sweet Mama, thanks for coming. Asanyuse kiri eky'omukadde Nankumi ekizitomba anyways negamba Sophia Wembala abakyala abayimbi mwanga Uganda wa Sophia tosobola mulira Sophia ayimba Sophia akumya ekitiibwa ky'omukyala eno ffenga abayimbi babbandi tulabirako omuntu akumya oluyimbi ennyimba zaziwadde ekitiibwa naye nziweewo ekitiibwa kyeyayimba yakyambala n'akikuuma paka kati ensonga lwaki bweyogera Sophia Nantongo bweyogera Sophie era bajja kugamba Nantongo paka wootereza Sophie oyimba gwalina ennyimba abantu ze bagenda okuba nga bazina okuva lwotandise paka kozi olina n'abakwekoyo naye olina ennyimba nnyingi nnyo ennungi abakolako naawe tulina buli omu alina oluyimba lwe lwagamba nti nze olwo singa alimba olwo nze nina naakulinda I love the song nnyo Sophie oyimba bulungi bw'oyimba naakulinda omulenzi wange nze era wona oba olina wondabyo ndakundaba nalyoku nina ennyimba nnyingi nnyo ze njagala waliwo akayimba kenayimbanga nakamusaba edda nga wamaanyi nga nze sindaba etwalina jamu jamuseshonawo ewaayo kati nemusaba akayimba ke nkayimbe kayimba ako nokampa nogamba beera nga okayimba mu jamu nebeera nga nkayimba naye aga mubiyimba
kubanga engeri gyayina ennyimba nali manyejako nga ndeeta tokwata ku nnyimba zange naye yakkiriza nanga olabira ngaokayimba nkwagala nnyo bwe nabadde nkola posti yange ku social handles zange nagambye nti Sophia nkwagala ate nkwagaliza waliwo ebigambo bye mba njogera nga kiva ku mutima nkwagala ate era nkwagaliza Serena Keke kubanga abantu tebagenda kujja kuddayo kugamba nti bababye oba ayimbye eki bagenda okujja okulaba omuyimbi ate n'ennyimba ennyingi saba Katonda olunaku alubeeremu akuwe amaanyi n'omukisa gubeerewo. Webale nnyo Sweet Momo.